Sebo gyebaleko. Kadde budaaki. Kadde budaaki. Sebo gyebaleko. Ojagada joki. Eh, gwe mwami Luyugumu. Nti ojagada joki. Oyo ng'oyogera ng'omulwadde wa ssenyiga. Eh. Ogenza okudaba ga kiki? Oyogera ng'omulwadde wa ssenyiga, oli bulungi? Odi busawo. Ogenda ogaba ddagala. Aa. Gwagaba obuyambi. Eh, ndi wa byabulamu, tusobola okuwa obuyambi era senga tukizuula nti oli mulwadde wa ssenyiga. Obuyambi. Eh. Nga bubuwa obulwadde. Eh. Budaake. Badde sewulira bulungi ennaku nga 6 ssenyiga ndi bubi. Eh. Kati nempulira nga ejiike buli mutima kati. Okolola. Kutudabuuko edde ekino kyonna saafu gye kumpeka yatudo. Eh. Eh. Kati oyagala buyambi. Ndabatu gano gapumba gapumba. Bagawulidde ebidongo. Kakati ngeri anti kati ebyobulamu tutambula muno. Kati Kati tugenda kutwala bakebere coronavirus. Obadde ki? Karantiini ya nnaku 14. Busajja. Ogenda saasaanya, oyinza okuba omulwadde, ogenda okeberebwe. Nze budi gy'ojogera bweti bwe nazaalibwa. Ate ssenyiga gw'ogambye ennaku 6. Badde mbagibuga basente opeeyoko ku.